tukwaniriza ku YouTube channel ya Feno olina kukola ne programu ya Feno Small Scale Business Forum n'omusomesa wa fe Isaac Sempija nga kusomesa ku ngereke y'okweyimirizaawo okutandika wo business entonotono wamu n'okutereeza emirimu gya fe tufuna akade ne togezeganyamu n'abakugu omuli abalunzi abalimi gattako n'abasuubuzi omanye nkwata y'ebitabo entereka y'ebitabo oba weandyetaze kuyiga ku bikwatagana na kusevinga byonna wano mu program Small Scale Business Forum ne Isaac Sempija fena tukikkiriza nti buli muntu alina ky'asobola okukola. Omukwano nkwaniriza nnyo ku programu ya Feno Small Scale Business Forum ku mukutu gwa Feguno gwe tuyita olina kukola. Tumaze banga nga tuwuliziganya, tumaze banga nga twogereziganya era nga tugezako okutetenkanya ebyokkola bya Feno tulabe nga tubijjamu emirimu gyennyini egiri serious, emirimu egisobola okutuyimirizaawo, emirimu egisobola okutukuuma nga tulimu employment. Nga nayo tuli batuwummudde, tuli batulina ebintu bye tusobola okukola, ebintu ebitubeezaawo, ate ebintu probably bisobola n'okuva mu business ezigenda okubeezaawo abaana baffe. Olwaleero tuzze kwogera ku business mu bintu bino bye tugenda okuba nga tulaba eby'enjawulo. Tugenda kuba tulaba ngeri ki gy'oyinza okutandika mu business ez'enjawulo, ngeri ki gy'oyinza okutandikamu ebyokkola eby'enjawulo nga tuyambako ku abo bannaffe ababeera awo nga balina ekirowoozo naye nga tebalina information emala kusobola kubeera nga batandika ebintu ebyo bye baagala okutandika. Kati omukutu guno okugenda maaso ne gukuŋŋaanyiza bwino yenna eyeetaagisa okukola ekyo ky'olina okukola n'obanga bw'obanga olina ky'oyagala okutandika okukola ng'ekirowoozo kyo n'okusalawo n'omutwe gwe gukkiriza nti kyekugenda okukola otandika butandisi okukola ng'okozesa information gye tuba tukuŋŋaanyiriza. Olwaleero twagala okwogera oluvannyuma lw'okwogerako n'abantu abangi abawerako. Bangi baali boogera ku business eno eyokkola edduuka oba retail shop oba corner shop. Amaduuka agafaago ge tulaba mu kkoona we tugula sukaali, we tugula omunyu, we tugula ebintu. Bangi babadde babuuza nga bagamba otandikira wa okola business y'edduuka. N'olwekyo kye tugenda okulaba olwaleero. Naye nga maaso awo era tujja genda tulaba emirimu egy'enjawulo fe omukutu guno kye kukola kukuŋŋaanyiza waliwo ne tujja okuintervyinga ng'abantu ab'enjawulo nga tubabuuza okikola otya, biki ebyetaagisa, ssente emeka ezeetaagisa, kapito yenkana ki yeetaagisa, bwetu bwe tugenda okukola. Naye nga okudda ku mulamwa gwa leero tugenda kutunuulira leero olunaku tugenda kutunuulira kye bayita edduuka, business ey'edduuka oba retail shop. Amanya gange nze Isaac Sempija agenda okutwala maaso mu programu eno. Business eno ey'edduuka oba retail shop bw'obanga omaze okusalawo obulungi ng'omaze okukola ekirowoozo ky'ongugamba nti eyo ye business gye njagala okukola, ye business gye njagala gye neegomba era gye njagala okukola, wandibadde okukola ebintu bino wammanga ng'omaze okusalawo nti kituufu kugenda kukola business y'edduuka naye nga lwaki abantu bangi baagala nnyo okukola business eno y'edduuka. Business eno y'edduuka ekisookera ddala nti ebintu ebitundibwa muno mu business y'edduuka bye bintu bye tukozesa mu bulamu obwa bulijjo. N'olwekyo waliwo advantage nti ebintu ebyo baba babisaba nnyo nti w'oggulirawo bepa bakasitoma batandikirawo okuyiika. Bw'ogeraageranya ne business zaffe zino ate endala abantu ze bakola. Ekyokubiri, ebintu bino birina demand nene nnyo. Ne weesanga nti bw'obanga ogitandise bakasitoma bawera mangu, okutunda kutandika kuwera mangu, otandika mangu okuyingiza ku ssente mu nsawo. Ekyokusatu, business eno yeetaaga capital mutonotono. Buli capital gw'olina asobola okukola. Owa miliyoni ebbiri, ow'essatu, ow'ennya, ow'ettaano, ow'emu n'alina obusente obutono asobola okukola ka kantiini, ka shop bwe bayita bu kantiini naye aba asobola okukola. Ekirala, naawe wennyini gwe n'abo mu maka go mmwe bakasitoma abasookera ddala mu bizinensi yammwe kubanga buli kye mutunda mu dduuka lino era kumpi kye kintu kye wandibadde naawe weetaaga mu bulamu bwo obwa bulijjo. N'olwekyo ebyo bye bimu ku bintu lwaki omuntu yandibadde akola bizinensi eno. Jjukira buli bizinensi zonna nga gye tugiyogenda nga tukola maaso buli w'okola ekirowoozo kyo n'okola okusalawo okwo olina okuba n'ensonga ey'essimba lwaki eyo bizinensi gy'olonzeemu. Ebirungi birina okuba nga bisinga okusomozebwa okuli mu bizinensi eno. Kakati oluvannyuma lw'okulaba ebirungi ebiri mu bizinensi eno eya retail shop oba ey'edduuka lyaffe ettonotono abamu bagamanyira kugayita ga corner shop, emitendera gino
jandi badde mirunji n'ojigoberera ng'otandika business yeno. Ekisooka, olina okola okunoonyereza nga tonaba kutandika naye ng'ekirowoozo lwedda kizze ti nze njagala kutandika business ya dduuka. Ekisooka, olina okunoonyereza ku bintu bino wammanga. Noonya kifo kimu ogenda okuteeka edduuka lyo lino. Ekyo kimu. Ekyokubiri, kizimbe ki mu kifoomu ky'oyagala okuteekamu edduuka lyo lino. Ekyokusatu, biki by'ogenda okuteeka mu dduuka lino. Bino bino bintu tugenda biraba maaso eyo in detail. Ekyokuna, waliwo emisoso gy'olina okuyitamu, kwewandiisa, kufuna trading license, kuwulirako ba LLC. Ekyokuna, ekirala, ani agenda okuddukanya bizinensi yene y'edduuka? Gw'ogenda ogituuna oba weetaaga abakozi? Baani abagenda okusupplying ebintu bino ebiri mu dduuka lyo? Ogenda kubyejjira ku mmotoka, ogenda kubinoonya gye babisuubuza, ogenda kubyegulya mu makampani agabikola, ekyo nakyo kirowoozeeko. N'ekirala, kusoomoozebwa ki okuli mu bizinensi eno ey'edduuka gy'oyagala okutandika? So ebintu ebyo waawaamu akadde. Okay, ng'obinoonyerezaako mpolampola, ng'obinoonyerezaako mpolampola paka lw'onoofuna ansi entuufu awali okukola okusalawo okulungi. Kati bw'omala okufuna ebintu ebyo byonna wammanga, njagala nkuweeko ku by'endowooza oba bye mmanyi ebyandibaddemu ebyo ng'onoonyereza era nga bye bigenda okutuyambako okuzimba ekirowoozo kyaffe n'okutandika omulimu gwaffe guno ogwa bizinensi yaffe ey'edduuka. Ekisooka, wa wotadde bizinensi eno location. Bizinensi eno ey'edduuka bwe kiba nga byonna bitambudde bulungi, wandibadde okiteeka ku kkubo. Ng'edduuka liri ku kkubo awayita abantu abangi, ekiruteesa lino tujjukira twagambye nti edduuka lirimu ebintu kumpi byonna omuntu bye yeetaaga mu bulamu bwe obwa bulijjo. Mulimu kasooda, mulimu sukaali, mulimu keeke, mulimu omugaati. Kitegeeza bw'ogiteeka okumpi n'ekkubo, abayise bangi bafuukirawo bakasitoma abo. Naye oluusi waliwo weesanga nga tofunye kifo kya kkubo. Naye ng'ofunye ekifo nga kirimu abantu bangi, nga kirimu homesteads nyingi, jukira buli bizinensi ezaffe bizinensi ng'eno yeetaaga bakasitoma bangi. Bakasitoma bangi balina okuba ne we bava. Kakati ate eriyo n'abantu abalina modo endala. Bizinensi zino zirina modo nyingi, n'eriyo abalina modo endala nti omu abaza gap n'abala watali bizinensi ndala n'ateekawo edduuka lye. Ne wabaawo oli agamba nti seka ngenda wali amaduuka mangi nga muka trading center nange bwe ngenda okuteeka eryange, kubanga abantu bwe bakuŋŋaana bangi nange mwaba bazze mwenfuna. So oyinza okozesa emu ku models ezo. Nekitugezaako okugamba nti bizinensi eno ey'edduuka kiteeka awantu awatuukika amangu, ng'oli asobola okutuukawo amangu n'aba n'engeri byakuggyako. Kati bw'ovaawo, kizimbe ki w'ogenda okuteeka edduuka lino? Abantu baffe abasinga obungi bizinensi eno ey'edduuka bakiteeka mu kifo nga wali nga maaso dduuka emabega gy'asula. Nebaayo n'oli ng'asobola okupangisa rooms bbiri. Nebaayo oli n'agamba nze nkolerawo obukolezi kampangiseeko maaso gonna. So kasita ekizimbe kibeera nga kirungi, ekizimbe nga kinyirira bulungi, ekizimbe nga tekitonnya, ekizimbe nga kiriko enzigi ennungi era engumu. Jukira bizinensi eno nga bwe tunaalaba risks bamanyi okumenya ne babba, ekyo kizimbe kiba kisobola okukolera bulungi edduuka. Ekyokusatu, ani agenda okupangisa? Landlord munoonye. Bwe kiba kyetaagisa osobola n'okusayininga naye n'endagaano yennyini nnyini, n'ogamba nti eno endagaano oba n'akuwa risiiti. Wandibadde balibaawo amasannyalaze bwe kuba ng'okisoboka amasannyalaze gabeere mu kizimbe ekyo, kubanga bwe tugenda okulaba ebimu ku bitunda mu dduuka lino tutundamu ebyokunywa, ate ebyo ebyokunywa abantu babyagala binyogoga. Tutundamu akatunda, tutundamu soda. Ekirala, ekiro weetaaga layiti okusigala nga ekubye ku dduuka eryo baleme libba oba kulimenya. Sa ate nga ne bw'oba ng'olina by'okola, waliwo obudde ng'obw'ekiro, weetaaga layiti nga nnungi nga bakasitoma balaba, essente oziraba n'ebintu nga babiraba bulungi. Kaakati ekirala, genda maaso
olabe nti ofuna licensing eri ebitundu ebimu nga tebafaayo n'eri ebitundu ng'ebyekibuga nga wetaaga trading license. Trading license ezo zaawukana mu bbeeyi eno mu byalo ffe osanga nga trading license ya 245 awamu n'osanga nga ya 10 awamu n'osanga nga ya 2 n'olwekyo ekyo kirungi nnyo okukimanya n'olema kutaataaganyisibwa ng'otandise business yo eneyedduuka. Ekirala byebyetaago ebyetaaga ebirala biki byogenda okwetaaga naye nga tonaba kugenda kwekyo jjukiramu nnyo mu bizinensi yaffe eneyedduuka ani gw'oyagala okutagetinga ani gw'oyagala okuguza ebintu bino byotunda oyo olina okumumanya bw'oba oyagala kubiguza abantu nga ba high end ng'abantu nga edduuka lyange liri muyenga eri ate lyandibadde mu kizimbe nga kirungi nga kirabika bulungi nga watuukika mangu nga ka display kange kalungi ate era n'ebintu bye ŋŋenda okugula nga mbateeramu bwema eno emuyenga sobola okubateerawo emikebe gya lato so ng'ate eno mukyalo teekawo kalato kaffe kanaak'ebitaano olabe nti buli bantu b'oyagala okutagetinga ate n'ebintu by'ostokinga nabyo byawukana kakati ekyo nakyo kyegendereze kakati awo genda ku biki bye weetaaga okukola. Waliwo ebintu bye twetaaga okukola nga tutandika edduuka lyaffe. Twetaaga minzaani, eyo minzaani eri wakati w'2500 n'3. Weetaaga amasa, amasa ago ge masa agabeeramu ebintu mu dduuka lyo. Aga amasa gayinza okumala ku wakati w'3800. Weetaaga fridge, edduuka lyandibadde lirina deep freezer eyegendamu ebintu byaffe bingi, soda, mazzi, butunda, eyinza okubeera erimu kakadde nga kamu n'ekitundu. Weetaagayo obumeeza, weetaagayo ka display, ka display akagiraasi akakabeeramu emigaati gyaffe n'ebintu byaffe ebyatika. Weetaagayo bupaleti, bupaleti bwe buno obuntu obubeerako ebintu kati ng'obuwunga tetubuteeka wansi bubeera ku paleti. Twetaagayo entebe, twetaagayo n'obuntu obulalalala obutondotono gwe nga bw'olabye oyinza okwetaagayo ka display ko akagenda okubeera awo wabweru nga kaliko obutungulu n'ennyaanya kakati ebyo by'ebintu by'oba weetaaga. N'olwekyo bw'omala okuŋŋaanya ebintu ebyo byonna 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 tugambye ekifo awagenda okubeera edduuka lyaffe, ekizimbe omugenda okubeera mwe tugenda okubeera, trading license, waliwo bino bbaluwa ya musawo kukebeza muntu wo, oekyo nakyo tukyetaaga. Twetaaga omukozi ani agenda okubeera mu dduuka eryo. Owooluganda nze okuleka entaanya ninze nandikubiriza nnyo nti ogwe wandibadde weetundira edduuka ly eryo nga wamaaso ebyo bwetujja okulaba risks ne bwe kiba kiganye ono osobola okufuna omukozi naye omukozi alina okuba nga amanyi okubala obulungi, alina okuba nga amwesigwa, alina okuba nga akola amangu speedi speedi, alina okuba nga amwegendereza, alina okuba nga amanyi okukebera sente kubanga bamanyi okusiba sente ez'ekicupuli, alina okuba nga listed nga tosobola kumala gamubuzaabuza mangu. N'olwekyo kye kika ky'omukozi kye wandibadde ofuna. Waliwo ebintu ebitala bye twetaaga nga kalikyuleeta, kalikyuleeta oyo gyetaaga. Weetaagayo bu aproni obwe twesiba nga tuli mu dduuka lyaffe n'ebiri ebirala nga bwe tugambye twetaaga ebinzaani, twetaaga amasa, twetaaga fridge, twetaaga entebe, twetaaga bu display, twetaaga bu paleti obeerako ebintu, twetaagayo entebe ze tugenda okutuulako. Ebyo nno bye bimu ku bintu bye weetaaga nga tutandika bizinensi yaffe eno ey'edduuka. Kakati tugenda mu kitundu ekyokubiri naye kale tunagenda mu kitundu ekyokubiri bw'omala ebyo byonna waggulu ne tugenda ku sitooko yaffe. Eyo ye sitooko gye twetaaga okubanga tutandika edduuka lyaffe. Sitooko eno tugenda kuba tugitunuulira bwe tuti era nga tugyawulamu naye nga tetunaba kugyawulamu kanziremu nkujjukizeeko akantu kano wammanga.
tukwaniriza ku YouTube channel ya Feno olina kukola ne programu ya Feno Small Scale Business Forum n'omusomesa waffe Isaac Sempija nga kusomesa ku ngeri ky'okuyimirizaawo okutandikawo business entonotono wamu n'okutereeza emirimu gyaffe tufuna akade ne twogerezeganyamu n'abakugu omuli abalunzi abalimi ngattako n'abasuubuzi omanye enkwata y'ebitabo entereka y'ebitabo oba wandyetaze kuyiga ku bikwatagana na kusevinga byonna wano mu program Small Scale Business Forum ne Isaac Sempija. Neyanza nyosibu. Kakati, tugenda maso. Kati tutuse ku stoko. Stoko jetuetaga okola edduuka lya Feno. Tugenda kujogerako nga neye tujawula mu emitendera. Na ye, ebibe natu biogera. Tugende kuchifo awabera business yaffe. Tugende ku trading license. Tugende kumukoza agenda okubera mu business yaffe. Tugende kubyetaago. Na ye kapito. Kyekintu ate ekisinga okubeera ekikulu. Edduuka lino ekirungi ekiririmu nti liri flexible. Essente nyingi zikola ne ssente entono zikola. Naye nga wakati w'obukadde katugamba obukadde nga bibiri busatu busobola okutandika edduuka. Ebirala bino byonna ne tugenda nga tubyongeramu bwongezi. Ate oyinza n'okutandika empola katugabe n'obukadde bwange bubiri n'osooka obaako by'otandika kasitomala minzaani ogifunye amasa ogafunye obumeeza obufunye ne bupaleti n'ofunayo ne kafriji akatonotono w'oluganda tandika bino byonna ebirala ojja kugenda obiteekamu mpola ng'ofunye neza renti oba olinako n'omukozi ng'omufunye kati ono sitooku takweraliikiriza osobola otandika ne busitooku obutono ogenda ogeza oyinza ogamba sosefunayo kasawo kamuceere kamu n'akasukaali kamu n'ebibiriiti n'ebijanjaalo kwegamba ebimu awamu n'ogamba nfunyeyo kira 25 kira 3 kira meka n'osooka okola obuntu nga butono kati maaso n'ogenda ngu upgrade nga n'ogaka nsobola n'okusuula ensawo namba nsobola okusuula ensawo bbiri naye nga buli kintu kino kye tugenda okumenya osobola okusooka n'oleetayo butono oluvannyuma ne bigenda nga biwera nga n'edduuka bwe likula. Kati katugende ku sitooko yaffe ebeera mu dduuka. Sitooko eno tujawulamu ebintu ebika bya mirundi esatu. Waliwo sitooko oba n'okusukawo. Katusooke n'ebipimibwa. Bino by'ebintu bye tupima mu dduuka lyaffe nga tubipimisa minzaani. Mulimu sukaali, mulimu obuwunga, buno obuwunga walawo obuwunga buno obwaka obw'obuugi, waliwo obuwunga obw'emmere, waliwo n'akawunga ka muwogo. Omuceere, guno omuceere gubeera mu bika bingi. Mulimu kaiso, mulimu super one, mulimu super grade two, mulimu ebika bingi nnyo. Kati ebyo byonna obistookinga okusinziira ku bwetaavu bw'abantu bo, kiri kye twagambye nti buli bantu oba ekitundu baba n'obwetaavu obw'enjawulo. Waliwo ebinyeebwa, bino ebinyeebwa waliwo eby'empeke, ne wabaawo ne bino ebyenva. Ebyo ebimu tupimako n'eby'ebitaano, n'eby'olukumi, abakwota n'abakkiro. Kati waliwo ebijanjaalo nabyo birimu ebika bingi osobola okutolako by'osobola. Nambaalo mumpi, nambaalo muwanvu, kanyeebwa, masavu, obujanjaalo obweru, and so on. Waliwo omunnyo, waliwo obushera, waliwo soya, waliwo obuberenge, waliwo kawo, n'ebirala bingi nga bisenyebwa. Kati ebyo byonna era nga bwe ŋŋambye obistookinga okusinziira ku bwetaavu bw'abantu bo. Kakati ne wabaawo ebintu ebikola mu nva nga Royco, obunzaali, kati nakuzi ne waliwo hashmati, n'obunzaali nabwo bwa bika bingi era ebyo nabyo stookinga okusinziira ku bwetaavu bwo. Ne wabaawo ebintu ebikola ku kyayi nga kofi, nga ti, amajaani, kofi, soya, ebyo nabyo biri mu bika bingi. Ebyo nno muganda wange osobola n'okubanga okusooka tosobola na kusuubula bokisi yaabyo naye n'ogenda basuubuza daziini bansojje kusuubuza 1,200 ebyo n'obiteekamu mu daziini. Kati ne wabeerawo ebintu ebyokunywa. Kati mu byokunywa omwo mulimu soda wa bika bingi, waliwo soda wa Coca-Cola products, ne wabaawo wa Pepsi products,
wabawo wa Reham products abubo nate buli omwali nebika bingi bingi kati ebyo era obistocking okusinzira kati ekyokulabirako ebitundu ebisinga Fanta ya singa okutambula nekuddako Mirinda fruit nekuddako Novida nekuddako Mirinda apple kakati ebira okendo osoka noleta bitonotono na ye demand y'abantu egende kubulira kiki ekyokustocking nga kingi oba nga kitono kati waliwo ebimeketebwa nga bagia ebinyebwa soya daddies crisps ebyo no mu dduuka lyaffe tubiwanikana waggulu bwetuti kukaguwa abantu basobolo biraba ebyo nabyo osobolo fusoka noletayo dazini emwemu babiribiri ebyo nebibeera awo ne wabawo ebisiika nga buto cowboy nebirala kimbo ebibyo nabyo nabyo osobola okuletayo mukebe gumu oba ebiri oba noletayo busashes bwoto okusinzira ku bwetaavu kakati ati ne wabawo baking powder ne wabawo super glue ne wabawo amakufulu ne wabawo sabuni osobola okuteeka muko ku stationery ebitabo dazini emu oba bbiri ne wabawo sabuni enjeyo detergent singa omo ne magic ne wabawo emigaati kati ebyo byonna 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 n'ebirala bingi edduuka lya retail buli kafankunaanyo ne wano bw'oba okola okunoonyerezaako era olaba banna abakuliraanye n'olaba bo biki bye bastocking mu maduuka gaabwe nekikuwa ekifaananyi kubanga bye bastocking ebyo kitegeeza waliwo eyabibasaba naawe nekikuyambako okubeera nga ostokinga kakati ate ne wabaawo n'ebintu ebirala sente bwe ziba zigenze zeeyongera waliwo bye nayise extras wano osobola okuteekamu ku plastiki osobola okuteekamu ku slippers engoye butambaala ddagala lya ngatto obusenya ebyo nabyona n'ogenda ng'obyongeramu mu dduuka lyo okulaba ng'edduuka likumira n'olwekyo mukwano ebintu bino sibiwadde bbeyi kubanga ennaku zino emiwendo gy'ebintu gikyuka era akasawo k'omuceere okasanga 16 tulina okasanga 18 lulinga 2 naye wano mu kunoonyereza kwo ng'otandika olina okugenda ofuneyo edduuka erya wholesale era ekyo nekindeeta ne ku basuppliers basuppliers bano be bantu abatusuubuza ebintu mu dduuka lyaffe lino erya retail shop kati basuppliers abo balina okubeera abantu nga balina ebintu ebirungi ebiseera ebisinga mu buli kitundu mulimu amaduuka agaba gasuubuza kati maduuka aga gasuubuza wano ng'okola okunoonyereza ogenda ng'olinayo akapapula era n'omugamba munaye nze ngenda kubeera kasitoma awo omupya kati ye n'abeera ng'akubalira bulungi gwejjukire oba ne lisiti yaffe nga bwe tujogedde kasawo kasukaali bwekiti kati ate abalungi bakuwaako ne mu bipimo for example eriyo akasawo kasukaali akakira 5 nenebayo n'akakira 2.5 ekyo kyekimu ne mucere bushera bijanjalo byonna so lisiti eno bw'oba ogikola gimuwe yagene ng'akubalira essente naye nga bwe twagambye ti okuva ku bukadde 2 bukadde 3 bukadde 4 byonna bikola kasita ojjako biri ebintu bye nagambye ebitandika ng'amasa n'ebyo nga bwe nabyogedde kati ono stock ogenda oteekamu mpola naye ssente bwe zigenda zeeyongera ogenda olinyisa kakati oyo ye stock gwe twetaaga mu retail shop yaffe kakati ebintu ebirala bye nalowoozezzaako bye bino nti omukozi bwe kitaba ki gwe wandyekoledde mu dduuka lino olw'ensonga nti edduuka lino lya kwegendereza ekisooka amagoba galiko matono nnyo songa ate toyagala n'ebintu oluusi byonooneka biyiika n'olwekyo gwe wandibadde weekolera naye kiba tekisobose ng'ogenda kuteekamu omukozi kakasa nti omukozi ono gw'otaddemu mukozi mwegendereza akwata bulungi abantu kasitoma keyeyo mu dduuka lino kikulu nnyo abagenda ne baba nga badda asobola okubagumiikiriza abawa obudde amanyi okubala amanyi okupima minzaani eno kuba najo abamu bagikolamu ensobi mwesigwa
amanyi okurekodinga ebintu byaffe mu kitabo nga bwe tujja okulaba maaso eyo edduuka wetaaga ebitabo wetaaga ekitabo mwowandiika buli ky'otunze wetaaga ekitabo mwowandiika abo b'obanja wetaaga esizona exercise book ogenda ozaawula wetaaga ekitabo ekiraga ebintu ebyo by'osuubudde nga ne bulisiiti bw'obuteekamu kati bw'obeera n'ebitabo ebyo ebisatu maaso eyo ne bw'ofuna omubwoba oyisa omuntu ajja akubaliremuko kubitabo kubanga edduuka lino lisumbuwa nnyo okumala ebitabo byalyo n'olwekyo oba weetaaga omuntu ajja okuyambako okubala ebitabo byo maaso eyo nga bwe tujja okulaba kati ebyo byonna byonna bw'omala okubibeezaamu ekintu kye njagala okwogerako ekirala nga tunaatera okumaliriza ye display. Display eyo yandibadde nnungi nnyo obuntu ne buba butonotono buteekemu nga bulabika bulungi nga buli displayed bulungi ndowooza mukwano nga mumasa binyumiddemu bulungi kuba abantu baagala nnyo edduuka ettegeka obulungi obuyonjo kikulu customer care nkulu nnyo display oba ne display for example yinza okuba otunda obutungulu olinza okuba otunda ennyaanya biteeke ka display kawabweru awo nga kalungi bw'oba olina plastic naye muteekeyo bulungi nnyo abeere ng'anyumye kuba abantu baagala nnyo edduuka erinyumye kakati bw'omala ebyo waliwo akasente akalala k'ofuna mu dduuka muno kubanga edduuka lino lirimu okuzibikira nga bwe tujja kulaba mu challenges eyo maaso ne waliwo esente osobola okwongeramu ebintu nga ice ono tumusiba busibi tukwata bukwasi abaana abo balina ebyokunywa byabwe ebyo bye bayita jolly jazz ka jolly jazz n'okateekamu amazzi n'osiba mu kaveera n'oteeka mu fridge ayiso oyo abaana bamwagala nnyo kati eri ebintu ng'ebyokusiba amazzi ofumba bufumbi mazzi ng'ogasiba agogotugatunda kikumi kikumi kaakati eriyo ebyo nabyo osobola okubyongera mu mpola mpola mu bizinensi kati ate waliwo ne ka income akalala nti osobola okwata boxes enkadde ezigiddemu ebintu nazo waliwo abazigula nazo zibaguzeeyo nabo ne basobola ozigula era n'ofunayo akasente obukutiya buno bwe tujjamu ebintu obwo nabo tubutunda mukwano tubutunda nabo ne muvaamu ku kasente kati obusente obwo bugijja ne buzibikira ate ebituli tuli wene ebirala eno byo bawafunye waliwo abatunda butto butono omupime owafu owakendo empitejerikanzi ezo nazo tuzitunda kakati ebyo ebimu ku bintu ebiyinza okusoomoozebwa nga tunaatera okumaliriza mukwano nga naye tetunagenda kusoomoozebwa waliwo expenses zoyinkaalinga ng'okola edduuka for example bw'oba olina omukozi olina okumusasula essente rent olina okumusasula kitwayogedde ku trading license olina okugisasula minzaani eno buli mwaka ekitongole kya UNBS kipima minzaani ezo oluusi basaba emitwalo nga 8-10 okusinziira ku bulamu bwa minzaani yo kakati waliwo amasanyalaze waliwo bu repairs awo oba obona bwe buntu olina okusasula era nga kikulu nnyo ekyokubeera ng'okimanyi kakati risks zenja okusembyayo naye nga sinagenda ku risks edduuka lino nga bwe tukola emirimu gyaffe bw'otunda making sure nti buli ky'otunze okiwandiika bw'osaasaanya making sure nti ky'osaasaanyiza okiwandiika bw'osuubula funayo ekitabo nga kigendamu ebintu ebyo by'osuubudde so ng'ate ne b'obanja nabo bafunira ekitabo kumanya rekodi zino ne bw'aba mwana nga yakutundirako fubanye okulaba nga rekodi zino tuzikuuma kakati tukoze okusoomoozebwa okuli mu bizinensi y'edduuka bizinensi y'edduuka eno esobola okusoomoozebwa era ky'ova olaba nti amaduuka gano oluusi gagwa ekisooka amagoba matono nnyo ku bintu bino nagenza okubalamu wano ng'edduuka kumpi ofunako ebitundu 10 ku buli 10 ku buli ky'otunda okifunako ebitundu 10 ku buli 10 tebwekaba akasawo ka sukaali ng'okaguza emitwalo 15 oyinza okalyako 1.5 n'ebintu ebirala bwe bityo bwe biri kitegeeza nti amagoba gano engeri gye gali amatonotono ofuna nnyo ng'otunze nnyo olina okufuba okulaba nti otunda ayitemuzi nnyingi olunaku okubeera ng'ojjayoko ku ssente kati mu mbeera eno we weetaagira omwana nga mwesigwa we weetaagira omwana nga takubba kubanga omwana bw'aba akubba ng'ate n'amagoba matono ate kiyinza obutavaayo bulungi n'olwekyo ekyo tukyegendereze ekyokubiri waliwo loosi gy'okola
mu bintu ebiyika yika. Fuba nnyo okulaba ng'ebintu byo tebiyika yika. Waliwo oluusi gy'okola nga bakubbye. Amaduuka gano oluusi bamanyi okugamenya ne bagabba. Fuba okulaba ng'enzigi ezo nungi era ozinyweza. Waliwo amasannyalaze we gavaako, oluusi byettadde mu friji ng'obutunda ne byonooneka. Waliwo ababbi, abo nabo oluusi baleeta akaseera akazibu. Waliwo emmese. Emmese ezo waliwo n'ojja okutuuka maaso eyo ogule kapa ogisibire mu dduuka omwo. Emmese zireme kubba bintu byaffe. Noolwekyo ebyo bye ndowoozezaako byewetaaga okuseetinga bizinensi yaffe eno ey'edduuka. Ebirala tumumpeereze comments mu wano nja kuba nyongera okubiddamu. Oba oyinza okunkubirako kasimu 0700 293 688 nsobole okuyambako gwe ali eyayagala okuseetinga bizinensi eno ey'edduuka. Kane neeyanza nnyo neeyanzeege mwebale kumpuliriza teweerabira. Kavidiyo kano bw'oba okafunye kaweerezeko munneeyo mu groupsi zammwe eyinza okuba eryo gwe tuyinza okuyambako okukyusa obulamu. Subscribinga nyiga akadaawo ku subscription, wasubscribingira obeere nga osobola okulaba videos endala n'emirimu gyaffe emirala. Mwebale nnyo kutuwuliriza era weeraba. Tukwaniriza ku YouTube channel ya Feno. Olina kukola ne programu ya Feno Small Scale Business Forum n'omusomesa waffe Isaac Sempinja.